Bwekibeera ddala sitani mudugavu, Katonda mweru, Yesu mweru nga bazaala muzaale, sitani mudugavu nga sitani yali malaika okuva mu ggulu, tebaamuzaala baamukola mu kitangaala, yali malaika Katonda gye yagoba obugobi olw'empisa embi nejja ku nsi. Then mu kifaananyi lwaki erabika bubi nnyo malaika eyo. Katonda yali akozesa ki malaika embi mu ggulu ng'emuweereza nga mbi mu ndabika. Era Yesu anyirira atya okusinga malaika eyo. Wama Yesu alabika bulungi okusinga sitani. Kyokka sitani alabika bubi mu bifaananyi, muddugavu nnyo alina n'agayembe n'agannya agawanvu, naye nga yali malaika ya Katonda okuva mu ggulu. Kino kitegeeza bw'aba sitani yali muddugavu nga yali malaika okuva eri Katonda, abaddugavu ffenna tulina kuba mu ggulu, ffe bantu abatuufu abalina eddiini entuufu. Kubanga Yesu bwe yali ajja wano teyasangawo Yesu, teyasangawo Katonda, kye kimu n'Obusiraamu, naye sitani ye baamusangawo. Bw'aba sitani bwe baamugoba mu ggulu yaddukira mu Afrika, kitegeeza ffenna Abafirika tuli baana ba Katonda. Eddiini ze tulina ze ntuufu, enzikiriza ze tulina ze ntuufu, ebyaffe bye bituufu, tulina obbiwa ekitiibwa, tulina okubyagala. Bampita Godfather.